Okusaba kw'abakyala kuno kutekeddwa ekibiina ekitabenzikiriza ekya Uganda Joint Christian Council nga kulembeddwa mu vika wa Uganda Orthodox Church Father Paul Mutasa akubiriza abasajja okulekeraho okutulugunya abakyala. Omwami tokozesa emikono okuba n'omukyala tokozesa omumwa okuvuma. Omulamwa gwesigamiziddwa ku bakyala okusituka batambula era omubuulizi w'olunaku Father Yusuf Mutokya avumiridde ebikolwa eby'enguzi mu ggwanga. Enguzi kati ennaku zino yafukira ddala ekintu ekyenyumirizibwamu. Kyewuunyisa waliwo naffe bangi abagitoola nga tulwanyisa abagiwakanya. Obubaka bwa Minisita wa Tekinologiya n'ebyamawulire Judith Nabakooba busomeddwa Judith Odoi akubiriza abakyala okukozesa tekinologiya baleme kusigalira mabega. Big interest in this area. Technology is the future that we of our nation. Naba University ya Kyambogo beegasse mu kwetegera tekera okuzo olunaku lw'abakyala olunaku olw'enkya nga amyuka Chancellor Eric Katunguka agambye nti bakuŋŋaanya naddala abayizi abawala ne babalaga ebyokulabirako eby'enjawulo babeeko bye babayigirako. Ensonga lwaki tulese bawala abo abaana balabe kiki tebeetaaga kukola to develop into abakyala b'omugaso mu future yaffe. Wabula akunze abakyala okwongera okwerwanako mu by'okusoma kubanga mu ggwanga mukyali mu baprofesa batono nnyo abakyala. Ne baprogressinga ne baba professors ne baba associate professors nabo kibawa omuyimbo kukola ki kukola nnyo kulaba nti nabo bafube ba developing. Dr. K. Birungi Harriet akulira ekitongole ky'ekikula ky'abantu mu yunivasite eno alambuludde omulamwa gw'okukola enteekateeka eno. Ffe nga Kyambogo yunivasite ne tuselebureetinga omukolo guno okubayigiriza okumanya okwemanya ng'abantu ab'omugaso. N'ababaka abakiikirira abakozi basisinkanye bakulembeza ebibiina by'abakyala ebigolobo by'okulaba bwe bayinza kugonjolamu okusoomoozebwa kubasanga ku mirimu. Okusinza ku mbaka Agnes Kunihira abakyala basanga okusoomoozebwa kungi omuli okkaki bwa kaboozi okusasula omusaala omutono n'ebirala nga n'olwekyo basanye okuyambibwako. Ebyokusoomoozebwa byo bingi nga bwe nkugambye nti ffe tufuna akasente katono naye era ku mirimu gye tukolera era tusangayo ebizibu ebirala tusangayo ebizibu nga bwe mwawulidde bya sexual harassment bibeerayo era biba bisoomooza mirimu abakyala babateerawo penalties nti bw'otampa kino si ku promotinga ng'era gye tuwulireyo yonna yonna naye abanaatuyamba banaakola batya nga ffe ffennyini tetuvuddeeyo kwolesa bano abaagala okukakkanya esteemu zaffe ng'abakyala. Baba Women's Health Foundation bategese olusisiro lw'ebyobulamu nga lutandise na kutambula okutuumiddwa Menopause Walk nga kulembeddwamu Minisita w'ebyettaka Betty Namisango Nkamya ne Dr. Olivia Ssentumbwe omukugu okuva Minisita w'ebyobulamu. Batandikidde ku City Square okutuuka ku kisaawe kato awateekeddwa emikolo nga abakyala bakebereddwa endwadde ez'enjawulo nga Irene Ndagire omutandisi w'ekibiina kino atuwulidde ku bigendererwa byabwe. Tutambulira abakyala batakyagenda mu nsonga kubanga bafuna ebizibu bingi nnyo omuli amagumba gaabwe ganafuwa balwala emitima. Abakyala tubakubiriza ku myaka gino tugende tukeberebwe omumwa gwa nnabaana. Minisita Kamya ku lwa gavumenti ategeezezza nti bakola butaweera okulaba nga basoosowaza ensonga z'abakyala. Era twongere okuteeka amaanyi mu policies mu nteekateeka ne mu nteekerateekera y'abakyala beeyongere okugenda mu maaso.